esinze kunkulisaayo mutuwa e Masaka. Twavaayo naye tetwavaayo bulungi. Olunaku lwennyini lwe twali tugenda okusemberera kyo yasembayo twafuna problem. Groups twagenda e Masaka, groups bbiri, eya Vision Heroes, eya Sir Mathias Walupaka ne Green Production eya Haji Haruna Mubiru. Fenafena nga mwetuli abayimbi abasinga. Katwafuna problem ne tufiirwa omwana conductor bali mu bus. Bus nefuna problem ne neyetegula yokka. Kati conductor nga mwanyi tebabeera ne experience yokuba nti bangu okuba nti bayina ngeri bayinza okutega emmotoka yadde emabega omwana emulinnya. Ne tufuna obuzibu era waliwo ne show yali ewaffe Gomba nze saasobola kutuuka. Tugenda ku show kubaffe twatuuka okuba nga twanona ku baana abamu abaali bafunyemu damage naye nga si w'amaanyi okubanona we baali. Kati ttiimu yange essanyu ligenda kunzita abaana bankulisiza bandese kaguddeyo simanyi kiriwo. Bamaze nakunnimba nti waliwo omwana era afunye obuzibu. Ne nziruka naye nga mutuwa twakomawo kati mbale nyajingeza okuperforminga. Nganyeze kugulawo H4 naye bandese kaguddeyo. Ntuuse wano ebyokugera bimbuze. Ng'abaana banyaniza bwaniriza kunkulisa ngolese n'akabenje ako Masaka si luguudo lwangu. N'abantu bafa. Osanga abafudde ffe ne tuyitawo abayimbi Katonda atukuumidde ku luguudo olwo kubeera ne bannaffe gye bali. Ne papa yakagenda okulumisaki agenda nga bannange nsubiddwa keeke nina ngeze ku show oba alazeewo oba agenze Masaka oba agenze Mbarara nga pasipooti ye bale okuba nti mbaddeko ne wano mu kifo kino ekifo kyaffe kino ekipya ndi musanyufu n'ebyogera sibiina. Mukama Katonda akukumye kati oyinawo emyaka ngemeka omubejjakulabika gyolabikakumi n'omukaaga. Ejo wakigambye dda oyagala emyaka gikubuulire toyagalako ng'olaba nyina emeka tukuzaala mua emyaka n'ogina lwakuba neebaza Katonda okuba nti n'abantu beewunyegeri gyentunula bo ne bantunula nti sima ekiriwo. Gwe nkulabikira nti si mukama wange. Ndaba nga ayina 16 akulira gyonna. Osaze mingi. Olwo yatugamba muyimbi munnaffe yalemeramu 25. Mbwe abakazi tetwogera myaka. Nze n'emyaka njina nyingiraana. Gokka. Okozesezakyali bebi nyingira buyingizi ndi awo. Okozeseza giito bakambe. Ate nyina kyenkozesa bawagizi ssente ze batuwaze mbalagaotemye emyaka kutemya emyaka pane ndabikanga mikanga 23 emyaka jowe giri emyaka sewajogedde nyingira 40 tulaba nti nkuze abakazi sewogera myaka beekalakasa tuyina 23 bayimbi bannaffe okulo olaga nyina 27 emyaka tujogere bali mabega kawo twategera ko nti mwaddinganye ne Dr. Tero mwaka guno muyina embaga ya mwaka kyo ya mwezi kyo nishani ya chukugambe mkwa mimi tafije nasemba kukola nawe mchikande watugambo muyina embaga mwaka guno ewa nange no ndavili ntenyo ne mchikande kujukanga nti emyaka ndavika jijize jite ya wako mnda yoli mbebi ndavika nawe ndoza nkukuba lakuwoli mbebi nyo nule emyaka wajimboza ebi embaga biriwa embaga egyo watugambe y'omukulu Dr. Timo oyingenda okukola anaye kama wange oyo alya kama wange ebyembaga sibyogerangako kati olwo babala batulaba batugamba mukukuta nnyo ennaku zino naye nga tulaga wa si kukuta tubeera mu studio zaffe kati nga wetusaze wano omukulu mweyonjoyingira omukwano mu studio ate tubeera byeggulo ebiraavulaavu byatta nnyo ngomayo from 1999 tetusoba birera mu studio
Ah, ito wakumirimu. Mukama wange, ito wakumirimu jafe. Ate jitake na kufau. Katiche chinda kubwe nae. Chinda kubwe muziki, tukuba tune kutune. First, first, ulumanyo uliwo. Uluwo nuluja. Tewalija mwini. Tukola kolabo. Ulunajira tenga zija wane wa papa, papa sporti ya mwaka sebo kolabo ediwa. Omnene wafe, ranga lotu jiimba. Nenga uimba nyone dokita ti. Nyimba zile mega. Nyimba zile mega. Aluri ya limu video ya jejele ujejejejejeje. Hawa ino kuita face hei. Ante weba founder wei chintu chino. Weba agarila wabili damu. Kachoro, naku zino tuwa ufumia muimbi umpiawa muita fresh daddy. Muimba noti chinga mwabaso kamu industry. Bana ya tuga mbibi zike wa dadus. Nenga imbi la munoti chinga. Ba producer wakabu, wabanyi bade hite, wabanyi note. Hajo kuyimba, ula wate baby ya imbi. Uloza future imbi, movie of music ya imbi daddy. Ya daddy wa baby? Fresh daddy. Fresh daddy. Kitu na wacho wa seza maji. Balabika. Kitu bashi nyueze za maji zo chukua saganya. Kitu wa sabida kusabisi. Katuli chechidako joli mnyezikali. Chechidako nga sinaba kuchokila. Soka kubebaza. Mbaka mbafe. Mamutuweza. Proud. Okutuogila ko. Okutea kutivyezi netu lava. Mbumu singa notunyiriza. Mbumu mutuogila ko ne mkola mtato watu yongiro kubanga. Tuwela fresh. Evitako vinji nyo. Soka kubebaza wakizu vangi. Okubanti ba njagadde nnyo emyaka mingi. Nnyo ate. Era mbasuubiza ebiddako bigenda kuba by'amaanyi nnyo. Next year if God wishes, ngenda bayitayo concert. Ey'amaanyi. Tugitubuye wa Nambole. Era Valentine ebiravula. Valentine kiri kigenda kubeera Kampala. Okujja ku betting program ya Dr. T. Yes. Kolwe mugeno tubulira n'okubembaga. Atana aliwo muli chimu chonna ku Valentine. Dokita tisi aliwe. Dokita timu kama wange sebo. Ja ino kula ina kumpa gaed. Mayimu kama hao muli chimu ina kusaba yivu. Mamuga sebo kama wange ina kula chino kiliza tu gine mbasa. Yes sebo.